Ebikulungutanye bye bizaala ensobi. Ky'ova olaba buli kintu tukijjayo mu musana, tukiteeke wano mu musana, we mukirabira obulungi. Abantu baleme kubalimba. Waliwo abagunjukidde engeri ey'okusaanyaawo ebyafaayo bya Buganda, ennono za Buganda bazirwanyisa. Naye naffe tetutudde kubanga akalina abiri olonda ejjinja nga kalaba. Basebo ne banyabo, nsitudde abiri nga nkaza lujja, ate ndabe engeri gye twongera okunyonnyola ebyensonga ne Manuel Name. Abali eyo muli mutya, mwe mugamba mutya kasukaali keeko oba tukongeremu? Kale mwebereremu, kyekisinga obukulu, kubanga wetulaga wookya, wetulaga wookya, naye mwebereremu. Ako nja kukabagamba kasa ategedde, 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 ategedde. Nze Musisi Bosa Geoffrey Munabusiro Nkonge ya Muvule Nandagwira kyeya kimu kiwoowolo omunyogwavu atalina mazzi talya saava omwana ow'abambejja omukenkufu mu lulimi Oluganda era Ssaabasonyi waalwo Kaluwomya okwetoloola Ssengendo na Bulamu. Nze nakuwandiikira ekitabo kino kye bayita Olulasanga ekindi mu ttaano ekkumi likwata mpaawo, era saagala owunjewunje walala ng'oli eyo munnange odda mu bya batulimba ki batugamba ki, kubanga akabi kanaava gy'oli ngatta n'ekigenzanda oba ekigenda busa omukago. Nze nkujunjudde sabbiiti ejunjula munafu, nkuzigiridde ekitabo Olulasangeye kya 100,000, ako mu Luganda tukayita akasiriivu. Kifune bassekabaka b'ensi muwawa kya 30,000, omanye Buganda yo gy'olimu ate nafuka Buganda yali etya n'ebyafaayo abaagiramulo bamanyi. Bannange, olulimi Oluganda n'ebigunjirwa ku mulembe Omutebi ogwokubiri kya mitwalo nakyo wagindaba ejja taaba esatu nga kikudda mu ndyanga ng'okiteeka mu nju yo, abaana nga bakuguka mu lulimi. Effumbekero ly'ebisoko nakyo kya 30,000, nakiwandiika. Kwegamba Buganda bwe mubanga muli mu kutendereza abagikoledde ebyensonga, temutunuulira bali abatula mu esi ne beewuuba. Aa, kati munoonye abaana ababeera ku ground nga banoonyereza ne bakola ebintu ebizza Buganda. Ate kino kinkwasa n'ensonyi okugamba nti tuzza Buganda ku ntikko, oba ogijjayo bujja ate ogizza ku ntikko. Gwanga kigoba oba olaba eriri ku ntikko wano mu Uganda? Nedda, tukyuse bugamba nti tukole ebikuumira Buganda ku ntikko yaayo. Bye bino tuwandiise ebitabo: Olulasanga eruluno 10,000, Efumbekero ly'ebisoko esatu, Olulimi Oluganda n'ebigunjiddwa, Bassekabaka b'ensi muwawa, n'ekitabo ekirala ekijja ekinaatera okufuluma bakiyita Enjogera ne Engero n'Enjogera z'Abaganda mu Buziba. Kakati ekyo nakyo kirinde, tujja bategeeza emiwendo gyakyo, kigula mmeka, byonna. Mpozi n'ekirala, mwekwate nnyo amawulire agayitibwa Akawungeezi ku NTV. Waliwo akanyomero akagenda okwongera okubabangula n'okubasomesa ku nnono ezammwe butereevu, muleme kudda eyo mu galigwa n'ensiga nga ebintu temubimanyi. Bannange, temudaalima nga afumita ekitaliibwa. Ekyo nakyo kibazigiridde, naye nga n'ebitabo bino mubigule. Olwaleero ndi wano, lino kkubo, naye nammwe mukozesa nnyo ekigambo bulijjo ekkubo. Naye ekigambo ekkubo kyava ku ki? Lwaki ddala baliyita kkubo? Wali otutekaawo n'olowooza lwaki baliyita ekkubo? Kyava ku kyokuliyita ekkubo? Aa, kyatandika ddi? Kati ekigambo kkubo, lume eggumba amazzi gawole nkunnyonnyole. Ekkubo ng'era bw'owulira erinnya lyakyo ekkubo lino lyendimu, kati ndi mu kkubo lino. Ekkubo lino lyendimu liva e Kasanje ligenda eri ku mwalo Mabamba, ligenda eri ku mwalo Mabamba. Era bw'obeera ng'otunudde bulungi eri nnyanja Nalubaale, tuli kumpi wali. Lino kkubo, naye ekigambo ekkubo njagala okunyonyola otegere kwe kyava. Ku mulembe gwa Kabaka, yali Kabaka Tembo. Tembo, Tembo oyo kabaka owokuna, empisa gye tuyita eya bulungi bwansi ku ye kwe yatandikira, ku ye kwe yatandikira. Kati baateekawo embeera nga abantu balina okukola empenda mu bibira. Jjukira Buganda ey'edda yabeeranga ejjudde ebibira, ng'abantu baba bagenda, katugeze abagenda e Bunnamwaya bayita mu bibira, abagenda e Makindye bayita mu bibira. Kati ebibira ebyo bye baayitangamu byabanga bizijjagadde, nga banoonya ne bayita tebakola ki, tebalabawo. Kati baatemanga empenda ne bakuba empenda ne zigaziwa, kwe kuliyita ekkubo nti bakubyewo kkube, bakubye wano nabo bakubyewo ekkubo. Ate ekigambo kkubo kiva mu kikolwa okukuba, bakubyewo. Temukuba wano kkubo. Muwulira naye abantu nga bagamba nti temukuba wano kkubo, kiva mu kigambo okukuba ekkubo. Erinnya we lyatandikira, basebo ne bannyabo, ne batuumawo ekkubo. Kati ate ekigambo oluguudo era nakyo kyavaawo kubanga Bwe baanoonya engeri y'okugaziya, baleetanga ndoddo za miti nga bagenda bakuba baggumiza, nga bw'olaba mu nzimba ya leero ey'enguudo baba bakola oluguudo, baleetanga emmotoka gali aganene, lijja likola didididididi, likoona liggumiza. Enkola eyo baafunanga ndoddo za miti. Abaganda baali bagezi nnyo, nga bagenda bakuba bati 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 likale bulungi. Naye nga bw'omanyi nti n'emiti egyo gikola amaloboozi, amaloboozi ago tugayita emigudo. Era kigambo emigudo kirina amakulu amalala, kuba Oluganda lugagga. Waliwo emigudo emisu gye gikola amaloboozi, emisu gegikola nga giri ku kizigo, egyo nagyo migudo. Amaloboozi ag'eŋŋoma mu njaguzo, egyo nagyo migudo. Kati n'amaloboozi gana agawulirwa nga egundi endoddo z'emiti zikuba mu kkubo, baagayitanga emigudo. Kati n'ekigambo kino bakituuma olugudo olw'emigudo giri. Naye ate oluvannyuma kyakyukamu, nga bw'omanyi era olulimi kati kiwangaala, oli agamba bugambi nti oluguudo, nti oluguudo oludda Entebe, oluguudo oludda Enakawuka, oluguudo oludda oba ewa Ekakiri, genda weteraawo ku luguudo oludda wa Ekasanje. Kati ekigambo ekyo kyafuuka oluguudo, naye nga kyava mu bigambo biri emigudo, n'ekigambo kkubo kyava mu kikolwa kye mbanyonnyoddeko, okukuba. Baakuba kkube mu kibira. Nze Musisi Bosa Geoffrey Munnabusiro, abanyonnyola ebyensonga, Munnabusiro atalembewaziwa era Munnabusiro w'ensonga. Bagaza ekiseera ekirungi. Ebitabo bino mbinoonyeeko, nabiwandiika. Olulasanga 100,000, Bassekabaka b'ensimbwa wa 30,000, kiikino wano olulimi Oluganda n'ebigunjirwa ku mulimu 30,000, ate effumbekero ly'ebisoko 30,000. Abange, emmando bwe bagisingira tesula. Kaakati nnyinimu obulaba ayimba ez'engero, gwe tosika kikunta ng'okizza ku mutwe, bakugoba mu nju ndi naasula mubisi egguusi. Ako kaba kayigiikiriza akasuza ogw'empugu ematanga. Nze nno mu butuufu kambasiibule mberese embwa yaleka enseko.